Yes, amanya ne dobo ziba tuitaba SB Super by Digestive Tiki Tanka. Kampani echa senzo kola toyo zino eza Bigestic Muganda wange. Kati zize zimu kutoyo za fe eza Bigestic Muganda wange zitukozeko. Kati gwe aine chifocho nga chifunda Muganda wange. Jangu tukolele toyo zizo, toyo nungi, toyo itejula, toyo itebajinyuamu. Ekoze sebo muendo guwa watu wana voina kuchizimbe garanti emyaka 50. Mujetu bakolele toyo zino. Nga vozila batu zikola mu designs ezenja ulo baganda bangi na gamba toyite jula toyite bajinywamu muwendo gwa kutesa tusange wanu kitende Entebbe Road muje tubakolero mulimo mulungi oleme kuddamu kubona abona na kigambo kya toyi muganda wange na gamba iyo toyite bajinywamu tejula kwese bo muwendo gwa bantu bonabo ina kutizimbe tusange wanu kitende Entebbe.